nze siyinza kumwerabira nenaku zange zonna. Yes, such a beautiful song banange luvire ewa Pastor Twiina Herbert mubero tiddeyo tuli mwisanu kubanga amazalibwa ga Yesu ga kibumba mwe tubanga tusigala tumushakira bino benda nga tubitagire walala katogo n'abantu okubanga bali kuboneka bulungi munange olwokuba nti eyatufiirira akali mulamu n'amagombe tigakola ki tigamukweka bubero tineyo. Yes, nkwaniriza ku program tumusaka ekibumba anize kisambira dana okobotya mukwano ebiva tulienda tuli mwisanu ndikusubira nti weno oli mwisanu abali mu mbeere mbi tukoba nti leka Katonda akole nina ngombo jetero kosa let God work leka Katonda akole obenga omutamu byona byona ebibyo obenga ate kabiri otambulira mu mbeero tineyo boleka Katonda munange buli kimu kidako nga kitambula bulungi kwa bwolingira mu Proverbs isatu kaniriako kutano kali kaje katukoba nti trust in and rely confidently on the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. Nti wesige Katonda yenka buli bwono omwesiga wabanga omusembeziza buli kimu kijja kutambulira bulungi ayo bwonoleka Katonda wa mwizere kumbali wetwala nti wo buli kimu okisobola wetwala nti buli kimu iwo kidi. My friend, my sister, my brother, my mother, my father, you are going to mess out. Ojja kuyagananga ebintu byona byona akoze ki obyono ine ate kabiri ng'ogemye direction yindi tini bana batambula nti nikutambula ndi kujale ku church yakoba ati kanfune wano panya oba afune shortcut ojja afuna shortcut ojja kwagana ekiti kikusode ojja kwagana yobuzibu kabiri ojja kuyagananga obwire bwotwaire ng'oli mu shortcut munange nga bungi n'okusinga olugendo olutuufu lwandibere ng'otambulira kwembere otine. Yes, tumusaka ekibumba etandika enaku twakyusamu etandika essaawa 3 edokuncho paka essaawa 5 bingi ebibamu tubamu n'abasumba God is calling tubamu God is calling bamu n'abembi tubamu n'abasumba buli bwowulira nti wayitibwa Katonda by the way tulinani ba financiers ba church bona bayitibwa kubanga bakola omulimu oti n'ogwo mwena mulina okuvaayo oba nti oli financer oli good tither oyemerezaawo church muri kuzimba church come on tukirire tubuze tukubuze otukobere ku nife abali abali kubona TV ngati twidi kwetebwa kwa Katonda tumane nti why tisobola kubulira tisobola kwemba tisobola kola aye nsobola okuvudira sente. Yes, olwalero God is calling tulina handsome chiga no it's his brother Kakuru atero chikozesa aye Pastor Twiina Herbert olwalero mundange nga go tulina God is calling atenga go tuchokubanga twinonola ku kule twamuleta nga tuli kumuboza kukigemagana ne music alright tulimuleta tubone obusumba bwe butandise butya so mumbero tineyo munange tovaawo tudda kuba n'obusumba kawa nga atuwa Bible verse ate obwemba obusemeekerevu tino obwo be blessed nga bwe twetekateka okufuna pastor wefe olwalero tovaawo katwire program tumusaka ekibumba obwiranga bwendi bakobanga ndi kubaletera omusado w'amaani omusumba actually mustandikwa yali mwembe wane bada danjiri da gospel abamu kubembe abanene eino n'amaani yes bamwetani obwira ndi bakobanga bamweta omusumba Pastor Twiina Herbert aidat kobera gandi geyongereza ku tumweta tyakwale twamwetanga Twiina Herbert omwembi gospel artist I right now twayongereza ku Pastor Twiina Herbert olwalero tumulesenga pastor wewawo nekyobwembi kijja kuyidira mu kubanga byona emikuzejo gibagitambulira wala se mubero tineyo kati mwanirize obona ate kabiri okwetebwa kwe kwali kutya atandisa atyo kuba nti yena abulire enjiri wale yayembanga ayo buti ate kabiri tumulesenga omusumba Pastor Twiina Herbert sanga program tumusaka ekibomba nze no kwagana. Yes, olusoga walwegerawa olusoga nkoze n'abasoga. Okay. Nkoze n'abasoga ku Federal Secondary School ne mu buweereza kati ndomanyi wemba ne wadira kuba nti owuliranga nawe yagala kwesekirira kuba owuliranga ayogera ebifu ninga manyi ne nkyakubanja lwenasembayo okukukyaza wansubiza olwemba olw'olusoga aye tusoke tubiveko weyandulire ababani bababa TV neyanzizo bamanyaniwani nembale ndire mukubanda musengwa yekaza nagabo neyanzizo babonaku. Yes, amaina nize Twiina Herbert nebaza Katonda olw'omukisa ogumpeereddwa okubeera wano ku Baba TV ndi wa mukisa nnyo. I count myself blessed. Amen. Nsanyusa okutuuka wano kakati kulembera nze kyombuuza wendi omusumba Twiina Herbert twaga tumanye church twenda tumane ensibuko yo twenda tumane family
oli serious ogenda kugenda sogaruka ate olwedde ondaze n'okundaga nti musengwa mulungi okay omuntu bw'okola temusengwa mulungi naagaawo omanya nti olusoga alutegeera ndwidi amaina naago yes ninze Twiina Herbert ndi mukiga Twiina ni Twiina masiko omukiga liye ate n'okikozesa oba muto omukiga omulungi the most handsome mukiga that's given my young brother your young brother yenze Twiina masiko Herbert yes ndi musumba Family Life Church e Kawempe olw'ekisa kya Katonda ndi musinza I am a worship leader ndi taata I am a father ndi mwami I am a husband church chendeseyo bwebyo byebyo mukama bya for now the Holy Spirit will lead us to where we are going. Yes, right now tubaye tukwidi nti oli mwembi buti saawa eno twongeire ku erinnya lya pastor n'okwetebwa kwa Katonda ate tumusake ekibumba twende omugoni wa Baba TV ali kukibona program mulimu abantu betuba nabo nga alumuko okwetebwa kwe nga tayidi okwetebwa kwe n'okuli kutya wezulo otya nti oli musumba oba ani yakukoba bakyayida kitya aye nga tukali kujyawo nga tukali kutuuka nti right now nezula nti ndi musumba twenda tubone obuweereza bwo ekolagana yo relationship ni Katonda ng'okali muto yali etya. Okay, kakati ojja kunzikiriza it's okay, it's fine. Nalokoka ndi musinia ya kubiri Highway College Makerere. Mukama yanyamba bwe nayingira ekibuga Kampala jingira ngenda musinia 1 nkyenda mu 8 kati essomero linagenda mu third term senior one yali yabalokole kati awe nalokokera Highway College mu kyenda mu mwenda was in senior 2. So what about the family wakuliramu? Family bamanyi Katonda bali serious nnyo bali religious nenga siche bagende Ebizibu. Tata wange ayimbako ne Anglican Church mu Church of Uganda yaliko choir member zijukiranga achali edini chekola is it gives you a form of godliness nenga togenda Buziba katate bwendokoka mukama nampo mukisa okugenda Ebizibu mu bintu bya Katonda. The way Pentecostals define a little bit religion is bagenda Buziba mu bintu bya Katonda. Religion eberanga bwagamba nti uniform nti this identifies you as a Christian. Nti buli Sunday tusaba munadini atereke chiweebwayo takinyaga afanana ko Yohana sura yokusatu omusajja Nicodemus yali munadini agamba sirumya abantu nyamba bamulekwa ekitegeera naye Pentecostal move eno oba kye tuyita obulokole ekibawula ku dini is ogenda Buziba mu kutegeera Katonda okukola okwagala kwe n'okumuyayanira. So nze ngamba nti nakulira mu nyumba y'abanadini naye ate bwe nalokoka nintandika okutegeera Kristo nganze nintandika okugenda Buziba mu Kristo so kati ntegeera Kristo Ebuziba mu 9 nali musinya ya 2 yes nendokoka ate bwe nalokoka nina oluyimba lugamba nze nina okuyitibwa oli nsonga yange actually bali oli nsonga yange. I love that song. Yes, I love it so, there is so a part bwemba nyimba nenda tuve mu part wabadde for tuyimbira mu wano kubanga bwe tusa mu part singa wangambye nezija ne gita so next time next time waliwo part egamba nti nze nina okuyitibwa lulirwe 1 Peter luliro wamponya wampita kati ndi mutume that on that day you healed me. That is where the message comes from. Nti wampita wamponya nontumira nawo nze ndowooza nti we are all sent. The Bible says go ye to all nations making disciples. Tewetaaga ffenna twayitibwa okubeera abajulizi. We are called to be witnesses. Exactly. We are all called to be witnesses. No matter, it's not about the title. Olina kyoyogedde ng'otandika n'ogamba nti kakati wayongerwako ekitiibwa. Nenjagala nkitereeze nze natandika okusumba mu 9 nedda mu 2 2006 ebbanga lyonna mbadde pastor naye to me it's not really about titles. Waliwo okuyita bishop nenga you don't do the responsibilities of you don't fulfill the tokola bishop kyalina kukola
Yeah. So I think it's not about titles, it's about accomplishing what God has called you to do. Amen. Sinsonga nze ne botampita pastor yamoke as long as Paul inachayogerako inachayogerako Paul yagamba ndoza 2 Corinthians chapter number 9 yagamba nze do I need a letter of approval from people to affirm me as an apostle ngaabuza ababulire njidanga mati mwe si mwe bukakafu nti mukama yampita. Sometimes we want the world to approve us as bishops, as pastors, yet what should approve us is the work we are doing. Omulimu gwe tukola gwina okutwogerera yatugamba tujja balabiranga ku bibala bye. So whether you call me a pastor or not, as long as I am doing what God has called me to do. So kati mukama nze yampa ebirabo bibiri ngabo manyi olugero luno lwa Bible lwa talanta. Bible gamba inabe yawa talanta ebbiri, ayinabe yaweemu, ayinabe yawe esatu, n'abeerayo yawe ttaano. Kati ye bwadda abuuza accountability y'ebirabo byakuwa. Kati bwe mukama bayakuwa kimu kyakusumba ekyo ky'oba okufaako ali kubuuza ekibala kyekyo. Naye kati nze gwawadde ebyebala ebibiri. Accountability matters. Kati nze bw'aba mpadde eky'obusumba n'eky'obuyimbi, I have to make sure that byonna mbituukiriza bibala ebibala, because on that day I will be accountable for my music ministry and for my kyenkwebalizaako kama ayongera okuwa omukisa byo bituukiriza enyimbo ziyimbye naye oluyimba tusooke tugiremu wano sample olisonga yange nze nina okuyitibwa okwa waggulu okuva eri dadi luli lwe wamponya wantuma kati ndi mutume era bwe wamponya nyimba kyawe era bwe wan si byerabidde producer ajja tuterayo abalabe Baba TV baberenga nga balula. I love that song, by the way. Ezo zezimu ku nnyimba ezanjagaza obulokole. Yes, Nalukola is that about 8 years now? About 8-9 years now, I think. I don't know. Nalukola which year? Don't remember even. Era ziyinza okuba between 7 and 10. Yes, about yes. Wow, mbutuufu enyimba zo have inspired a lot, and I'm among those people, me and my family. And when you talk about my husband, he loves that song. It is exactly what he went through when he was like emyaka egy'obuvubuka. So he went through a lot. Naye twebaza Katonda nti you've blessed a lot of people. So olokose ani akulokodde when you walokoka, what happened, and it was what a series made you? Okay, it was a series of events that were leading me to a point of grace. Nze wenazali batata wange yali mugagga nnyo, yali akola mu Sorority Flying School, but he was retrenched. Akagambo nakayiga nkyali muto nga simanyi meaning yako retrenched nakategeera nkuze naye navaddanga muzaye gamba he was retrenched nakitegeeza nti government etuuka kibaddewo this season ya COVID, whereby government n'ebitongole bingi byatugeesera nga flow ya sente ntono ate abakozi bangi kati ne babasalako tukendeeza nga tulina kyokoze ekuumuza naye okuumuza kirala naye okukendeeza olw'ensonga ezimu zitali kati wayiga akagambo trenched ng'okyalikowaddenga my dad is a trenched he was retrenched kakati bamutemako ku mulimu mu 94 I was in P4 awo obwavu mu family bulyoka butandika ngenda okuyingira P7 nga obwavu tubulidde ova family nge badde bulungi nedda mabega. So ngendo tandika okutegeera P5 P6 P7 abali mbulamu bulungi nga tutandise otawaana. Actually twali Sorority mu 94 ne tuvaayo nze nazaalibwa Sorority twali mu quarters za government za Flying School but bwe bamujja ku mulimu navaayo natukanyuga mu kyali Mitoma ye naabire Kampala. Kati twalina system nti buli amala P7 ngava kubanga musomero g'omukyali waffe Mitoma, by then that was Bushenyi, gaali mabi abaana nga basomera mu bigere eno nga tebambala ngatto ogenda tuka oluzungu lw'omusomesa nga olira ddala omwana ndi mu P4 naye nga ndabira ddala omusomesa oluzungu lwayogera nga musinga so esomero nga embeera yatwaka nnyo. So kati muzeyi n'akikola nga buli amala P7 avaayo namujoininga e Kampala kubanga kati bwe mala P7 ntula P7 97
kati 98 nzija mu Kampala nga nyina mu senior 1 kati twavanga eri P5 P6 P6 nga osaba kimu mala di P7 ngende mu kibuga because life in the village was hard. So when nzija Kampala, to cut a long story short, ngendo tuke Kampala nga twali twegomba ate si bwe kituwe kyali because muzeeyi yali bulungi tiyali bulungi ngokulya lutalo embeera kakati awo wentandikira okuyiiya ekibuga wentandikira okwoza engoye ng'omwana nfuna ekyokulya twali tubeera munakulabye nga njoleza bakampasas nga njoza engoye era bawulira oluyimba lwa Joy Hosana Ebeneza owulira obujulizi obwe yateekamu Twiina ayoza ngoye ku kyalo yawulira bujulizi bwange obwo. So I started hustling as a young boy nga ndi mu senior 1 naye nga nfuluma nenonyanko bulimu bwa kukola ng'ewaka teri mmere. Then how about school fees? School fees kyenvulenga makati senior 1 nasomera amasomero 3 term 1 nali musomero because ogenda okumala term nga tusasudde yadde lwataano nogenda musomero ddala paka term 3 senior 1 tutuuka musomero nga nanyijo mukiga kati oyo musobola okwogera olulimi lw'ewaka n'akusaasira kati awo gye namalira senior 3 manya term 3 awo mukama yampisa n'entulawo paka senior 6. So bujulizi buli nti ndokoka ntya we twali tubeera neighbor yamanya nti okulya ewaffe kizibu kati ate yali ali okusenga asabira ku watoto kati watoto balina kyebakoleranga ekiro mu overnights Fridays balina every Friday night nga ekiro basavinga chai w'amata n'omugaati kati neighbor wange nga mpita aŋŋamba jensabira yamanya nti ffe tusula na njala najja n'aŋŋamba jensabira bagaba chai w'amata n'omugaati walize ntugenda kiba kiwedde. So I started going to watoto then bagitanga KPC nentandika tubeera nakulaba nga tutambula netuyita mu Kivulu ne tubuuka Bat Valley Kampala Road tugenda ku KPC naye nga tutuukawo by sawa 2 ez'ekiro. Yes, KPC eri ku ndoza yo Kampala Road. Yes, I think so. That's Kampala Road. Watoto now naye nga tutuuka sawa 2 ez'ekiro sibimanyi jjukira nentuulawo ne bakuba omuziki gwabwe mbuuza kyayatuuka sawa meka neziwera sawa 5 bajjulanga batusavinganga sawa 9 nga bukedde awo mu break awo ekigambo kiwedde. So ekyemisana ovudde n'okifunye gambo sijagamba nti twayiyanga zenjoze z'oluusi twanayozanga engoye ne bakuwayo 10 kuliko amanda kuliko ebinyeebwa kuliko akawunga by then amanda galiyaga ebibiri ebinyeebwa byali ebibiri akawunga super akasingayo bulungi kaali ka 5 kati obwafu obutandikibwako bwabanga 2-3 so 1000 gye nakoleranga okwoza engoye nga yevaamu ebyo. So ntandika ogenda ku watoto mbalokole nga nze njagala mugaati na chai naye we bamusavingira oba omaze okuwuliriza ennyimba kati service ezasooka 2 omutima nga teguliyo mbuuza kimu tegaliyo naye gye nakoma okulwa nga nzija about the 3rd or 4th time nentandika okubinyumirwa nga music akunyumira nentandika okuwuliriza ekigambo ng'ekigambo you know the word of the Lord is life. It's so sweet. Yokaana mukaaga yagamba eat me and live abamuwuliza ne baluza gamba nti banga ono musezi yagamba mulyenze ng'ategeeza nti eat my word because you eat my word you live. Kati bw'otandika okuteeka okuwuliriza ekigambo kya Katonda otegeera nti ekigambo kya Mukama bulamu. So bwe natandika okuwuliriza ekigambo kya Mukama ninga bino ebigambo, can this be true? They spoke life, words of hope. Words of hope, words of encouragement. They spoke future that I wanted. Mukama nasansira bwentyo bwendokoka. Actually, that was which period? That was a seed sown in me. Naye ate njatulira ku Highway College e Makerere. Kati gye nagendanga nga boogera kati lumumba ndi mu fellowship era ndi mu fellowship e Makerere kwa kusomero nagenda because lunch time nga sirina meal card egenda ku kawunga ate sirina sente zigenda kantini kati ate ndi muvubuka saagala bamanyi nti sirina mu sente kati nga neebulizabuliza mu balokole tugenda tandikira ku Highway kuba njagala okulokoka okwo kubanga bamanyi tugamba nti bw'olokoka olaba wabeerawo enjawulo omwoyo omutukuvu certain things change. There is a way you feel that you're a new creature bwabanga omaze okwatula obulokole awo weno otujja okuba nga tutandikira kati kye ku break katono kati aida atukobere twenda ku experience gye yafuna if abenda okulokoka do we get that experience ogifuna oba togifuna? Do you see God kubanga tujjayo nga tuli kusuubira bingi omalawo abifuna obabe katwire tovaawo.
Yes, mwisuke mkabreka katonako sawe nwetutukire nga omusumba Pastor Twiina ali twinonola watandikira okulokokera atukobye you on Highway College Makerere yali twenda tukobera tulikwenda ku experiencinga omuntu akali kulokoka eyo bwaba ali kutekateka okulokoka kirungi ki oba mbeera kijasobola okuba nga awulira that time we want to otunyonyole what you felt when olikutola your salvation. Yes. Now kati kino simanyi bwenji kunyonyola sisobola kikunyo. It's an experience that is that you cannot describe to somebody okutuusa kiringa bw'oba oli ekyokulya nga kiwooma tosobola kukinyonyola omuntu okuggyako nga ye akiyingiddemu. One thing I want to tell you is salvation is a lifetime flavor. Kintu kya kunyumirwa buli lunaku. Kintu kya though there is that first time experience gy'owulira nti owulira ddala Katonda ng'akyusiza obulamu bwo. Waliwo ennyonta eyo waliwo ennyonta waliwo okukyusibwa okw'omuntu ow'omunda omwoyo ng'amaze okukujjula because bwe tuwa obulamu bwaffe Kristo it's like kiringa bw'ova mu nsi yo you can feel it nti kisi kyali waka. It's like a transition. You're transformed from one. You're transfigured from one position to another place. Even in the spiritual realm. Nemunse yomoyo. Owulira okutikkulwa okw'omugugu. Owulira kubanza nakuka. Owulira webale. Owulira okwewuka. Owulira ng'ensi ey'omunda nga waliwo ekigivuddeko ate waliwo ekirala ekijambadde. Owulira nga olinga oli muyonjo. Webale. Otandika ate sikuwulira buka. Otandika okubanga amaaso go ag'omwoyo n'amatu gagguka. Otandika okufuna ebirooto. Otandika okufuna feeling. Siryerabira okusinza bwe kwali nga waliwo ennyimba ze twayimbanga n'owulira ddala it's not just music. It's just a place of glory. Nti sobola kunyonyola muntu mugugu gowulira nga gukuvuddeko wakati mu bwavu nga sirina dde 10 naye satisfaction eya Kristo mu bulamu bwange ng'owulira ddala nti owulira nga tokyali mwavu owulira nga Yesu ebibyo byonna abimaze. There is no way I can explain it to anybody. Tosobola kinyola muntu okujjako nga kituuseeko nti obulokozi bwa ddala. You can experience it and feel it yourself. You can't even share that experience with another. It is a personal experience. That is tolinda nti gundi alokekeze nandokoke iwe mwene salawo ng'omuntu programs edokuchodi baako tola obulokozi ku TV otolera ku obulokozi era bw'otolera ku obulokozi wa joininga church you're going to experience this weda kujja kubona nga buli kimu kiterere buli kimu waliwo emirembe ekyendawulo ky'owulira emirembe egyo ku mutima kiki ekyakuviirako on that document no today I'm here a message of hope. That is why I have asked God also. Do you remember that message? I like I've told you, it was a series of preachings that were leading me to this point. Ne Paulo yagamba nti Apollos yasiga nenfukirira Katonda n'ameza. You see, olyo ogenda okutuuka okwatula si lunaku olwo nti lusoso okuwulira olina lwewawulira n'otabitegeera mukama n'asiga ensigo walinnya ne crusade n'otaluka naye ng'owulidde omwoyo n'asigala ng'ameza. So olunaku lw'endokoka si enjira eyali esoose nali nzize nga nzuyo ewatoto mu overnights nzuyo mu lunch hours and one specific day when they made an altar call I made up my mind lwaki mbonaabona nga waliwo yajja okutikkula omugugu gwange okitegeera. One of the reasons I gave my life to Christ is nali mu bulamu obwekyavu obw'ennaku bw'amaziga ne bambulira enjiri eyesuubi nti waliwo atikkula emigugu gyaffe ate n'atuwa essuubi ery'obulamu obutaggwaawo. So I said let me try Jesus. Bwe namugezaako n'okutuusa kaakati sejjusanga. Glory be to God, glory be to God. Yes, kati olokose okkiriza obulokole. Tuvuddewo tutya awo ne tubeera nga ate tujjeno nti kati wafuuse omusumba obuulira mu church ekigambo okibuulira. That process. Salvation is mulimu ababeereyo n'alowooza nti kasita ogira ng'ojja ng'ofuna church ng'otandika okukola ng'otandika okubuulira enjiri. Yes. Bwe ndokoka mukama ansaasira nga nakalokoka nyingira ministry y'okusomero. When I live, of course, wali Pastor Bugembe, the same school, ne team yaliwo. He was one of the leaders of our scripture union. Nyingira choir.
then the zeal eyo, that first love, sisobola jinywera muntu atamanyi mukama naye ategedde Kristo ajja kitegeera. There is that first love of God gy'owulira nga akujjula kyobadde obuuza ekyo. When the Spirit fills you, you feel relieved, you feel a new creation, you feel that love of God. Kakati mukama bwe yampa ekisa ekyo nampa n'okuyitibwa okukwagala abantu bawulire kyempulira. So natandika nze okubulira enjiri nga nakalokoka. So nga njayanira bameka, and even in the music ministry, that was my heartbeat. Yes, nawulira nga mbulidde mu Kristo. Wali uliddeko ekintu ekiwooma n'ogamba singa maama baddewo naye n'alya. So bw'olina gw'oyagala buli lw'owoomerwa ogamba naye ali kukana kanta ulenga bukawoma. No, that is how the word of the Lord filled us. No uliranga ensi yetage erege kuno katonda gwetulina. So when mbana kaloko kama secondary ntandika obweza twabitanga Trinity Sounds, and our target was let the world test. The Bible says test and say the Lord is good. Some people don't know the goodness they are missing, but if they can test chiringa bana batunde binyewe biseera biri abatunda nga bakulozaako esane katiza gudde nga alinga agamba you test and see abanga agamba test and see that what I'm saying is good. So kati nenjiri tubanga abagamba abantu because you cannot understand how good God is until you test. So tugamba try Jesus, come and you'll see the goodness and the sweetness of the Lord we are giving you. So kati ntandika okubulira enjiri nga ndi mwana muto nga ndi musinia ya kusatu ntandika ministry nga tugenda mu secondaries twatandika fellowships nyingi. No, I began a ministry nenjita Trinity Sounds. I led it. I was on fire for God. Ngabengani katonda yanzijula nga nkyali muto nempuliranga okuyayana nga njagala abantu abamu bamanyi it takes a lot of time. No. Some of them, but you are determined. When God, and people should know, when God has called you, he gives you a mandate. When katonda bwakuwonya chichi nokato bweyayitanga abantu bweyasanga beyawonya just tell people that is your time. Go tell people kakati eyo nchimanyi sinyende bulungi but because of time but nevugamba nti bwemala obudoboza ntandika nti obuweereza wayitawo ebbanga nga ndi mulokole. When God is sending you to some places and amanyi nti ogenda kugaana sometimes akozesa mbeera si buli mbeera ejambula mubo nti ebeze kukutta. Abamu kuffe mukama yakozesa mbeera mbi okututwala in our destiny. Kati nze I was disappointed. I want to narrate the story because I know time is against us. Kati in senior 6 vacation nina abooluganda abalokole be nali mbadde nabo kuva mu senior 4 tubeera ffenna nga abooluganda. Kati nali nvudde wa taata, that's a long story I didn't tell. Nentandika okubeera n'abooluganda mu Kristo. Kakati in senior 6 vacation nali nvuddewo ngenza okusoma ngenda okudda ne bangoba mu nnyumba. Balokole baluganda mikwano gyange bwe bangoba mu nnyumba I was heartbroken. And the only place I knew that would be a hiding place was church. So ninya taxi na ngenda mu kanisa jengendo sula njiye jenalaga wala because maze emyaka 3 sibira na taata wange ate waito kirowozeza ate ne taata wange ngendo kuvewa taata wange nenga basuza musuze ebyo siri kunyumiriza byonna. So ntandika okubeera ne bano baganda bange mu mwoyo mu Kristo betwita ba brother and they were my spiritual fathers moreover. So I was disappointed by that, nenga later when tegera nti yali katonda nga mpita mu buweereza. So kati bwe bangoba mu nnyumba ninya taxi egenda ku church. Actually bangamba vao genda ngamanyi basaaga bwe nafuluma ennyumba bakwata omugugu wange ne bafulumya. No, I wasn't there. Bafulumya omugugu wange ngenda okuddanga engoye zange nesubiri wabweru nga basibyewo. So I got hold of my stuff. Ate bayinza okuba bali basibye nga bagenze kuweereza. Nenkwata omugugu gwange nentambula paka enakulabye by then church alina twawana nakubuuzaako ati baali bangambye bakyaza abazungu ne bangamba abazungu babe baagala privacy nfune gye ndaga. But to me nga tekikola makulu ne bagamba kati mwagala ndagewa wano wewaka. We have been here for years. For 3 years? No, we have stayed together. Mu nyumba we have stayed together about 4 years. Ne twalituvudde mbuto musomero ngatambula fenna. Well, I got disappointed. Ne nkwata akagugu kange. Kati bwe nkwata akagugu
sirina anti gwemanyi mu kibuga sirina anko gwemanyi taata wange ka gwemanyi naye naye bamusuze e Makerere. He's being housed in a single room. I've not stayed with him for about 4 years. I don't want to go back to him in that, you know, single life with your dad. Yes. So what happened is I jump in this taxi going to church, and in this taxi they play a song in English. To the river I am going, bringing sins I cannot take. Precious Jesus, I am ready to surrender every care. Take my hand now, lead me closer. Lord, I need to meet you there. Now, bino ebigambo byali byogera ku mutima. Oluyimba lwogera ku muntu akooye ayagala Mukama amukwate ku mukono, Mukama mutikkula omugugu. Nawulira ng'ebigambo ebyo byange mu taxi eyo ne mpulira n'ebiyengenge n'amazzi gangajja. Bwe nafuluma taxi after ngamaze okufuna gyendaga, because bwe natuuka ku church wensanga Pastor Mugagga eyali mu ministry yange nga nkola bwe nkwambira natandikanga obuweereza masomero. When we finished senior 6 n'agenda e Kahaya okukola electrical engineering. Nze nengenda ku LD Sokola law. Kata onetu awukana. So there was a separation of 2 years. Kati nze Bamugobye mu nyumba simanyi nti yakomye mu Kampala. Musanga ku church ng'agenda kugulira njiri katikamu. Wangamba onomperekera nga tamanyi nange Bamugobye mu nyumba. Muwerekero genda okukola ki okugulira enjiri. So I didn't know that day they chased me out of the house. The Lord was appointing me for worship and also for pastorship. How? That's the day I met Pastor Mugaga. And we went to Masulita. And we went for a crusade. We Twamala crusade, we began church. He became the senior pastor. I became the junior pastor in Masulita. It is only because they banguba mu nyumba njoka nsisinkana nga singa yasanga nyawo okusula saligeze naye abali kulaba Baba TV tuwakobe at times embera weba ngeri ku pushing just go by it. Yes, some wants to push you to somewhere, to a destiny. Kati, let me just explain that meeting. Gwe banguba mu nyumba Mugaga bakujjanga nina wensula sali muwerekedde naye baali bakanguba nanga mperekerako mu njiri kodo nga simanyi wakusula ne muwerekera nga simanyi Mukama mpise. And I pastored with him from 2006 up to 2011. Imagine ngendo ofulumya sibyachamanga ya me pastor in Masulita, but people didn't know. Now again on that same day Banguba mu nyumba lwempulira oluyimba lwakumuga kati bwe maliriza after nga mazo tuke Masulita nanoonya oluyimba olwo nembera ku machanga lwensinza nenkaaba ekirondo wuliriza nensabiramu ku macha paka ememe yange bwe yawona. Kati ememe bwe yawona nebuuza how many people are going through the same situation like me nenga tebamanyi luzungu. So career yange ya recording artist etandika nga translating oluyimba nduza mu Luganda. Nze sajja music nti noonya sente, sajja music nti noonya linnya, nali noonya bameka bali mu mbeera nga gye nalimu nga tebamanyi luzungu mbayimbire kana ko Luganda kiringa bozuula eddagala nti luliwonya covid noga muliwa banange kati nange dawuzula luno oluyimba lulimu ekyama banange mululye mu Luganda. So I did it in Luganda. Kumugogo nja kugenda talala mukwano Yesu netegese okuwayo byonna byange kwato mukono. And kuva kwolwo music went high, and that was my first song that brought me into the music. No, that tugenda kukomya mulundi mulalate kubanga it's like we have just started and you know time is against us. So tuweko your best Bible verse tuvenga now now best verse, let me say this. Sometimes when you kumbuza which is your best worship song, which is your best verse. Things of God, you cannot have a best verse forever. His mercies are new every morning. Yes. Oluyimba lwe wasinza okwagala last year sirwo singa okwagala kakati. Ojja kwesanga nti waliwo olwagudde olupya olukolera. But for now, 1 Corinthians chapter number 15 verse number 9 and 10 is my verse. 9 and 10 is my verse. Paul agamba, it's Paul speaking, agamba nti I was the least among them all. Nzi yali asinga obuto n'obutono
n'obutono mu bonna batume naye kyonna kyendi lwa kisa kya Katonda Mukama mpadde ekisa and I see myself in that line nti omuntu eyali omwavu gwe bali bagoba ku nnyumba ate alina kyali gwe bagoba mu kibuga Kampala ne banfulumya Kampala okubanga actually nsikwate bujulizi nze Jennifer ngali ku premier yankomyawo mu kibuga you know omuntu atali he says I was a least among all but I am who I am because of his grace, his mercy. It's such a chimbede. Then verse number 10 says, when grace was given me, I worked harder than them all. Wow. And to me, I think it is a point. Katonda watu wechisa. Twetaaga tukole n'amaanyi. Sambalo kole baloza ekisa bwe kibaawo weba Katonda ajja bikola. I think it is an encouragement that Paul has given me. What I am, number one, is because of his mercy and grace. Number two, it is because of hard work. Oh yes. Twala bakavidi akasoka otukulaba sawa zino mwene oluli test we see a great different person. Mubero tuneyo bandange program kumusake kibumba Twiina Herbert sibula abantu tujja kuiza wabwize wano mu jogo kubange bya Katonda tibiwayo. Yes. Baganda bange banyinaze babera ku Baba TV mwe bali kwagala Kristo awatali Kristo n'okola otya Zaburi Proverbs engero engero Proverbs 3 verse number 5 na njikulekedde Bible gamba nti trust in the Lord with all your hearts, do not lean on your own understanding, but in all your ways acknowledge him. Nebo banga toli mulokole jukira okuteeka Katonda mu nsonga zo bwotyo buno olaba omukisa bwotyo buno wangala Mukama banjagalire bera bulungi. Tuyanziza gwe bali kujja ku Baba TV next time era bwe tukweta tukweyanza delo tubaire ni Twiina Herbert wano studios Edeidinda program tumusake kibumba. Thank you for honoring our invitation. Kubanga mulala gamba ate mbere Kampala ate anyway bya Katonda kuwereza Katonda mu mbero tineyo. Next time we shall bring you back because we have a lot to share. For your fans abagoberera abagala ekigambo kya Katonda abagala enjiri abagala all your best songs, we are here, we shall be waiting for you. Thank you so much. Yes, mumbero tineyo munange program tumusake kibumba ekajira maiso katuje ku break katono kati then we tunaba tuize ate tukuwe kirungi ekyaka bitovao. You are blessed paka program when abe weire ku kyowulira kitwale kifumitirizeku Twiina Herbert kyabisemu ekikyo kiyinza okubutaba ekyo tosaba Katonda akugisa mu kya Twiina Herbert obenga Twiina Herbert saba ekikyo kuba buli omu alina olugendo lwe Katonda we yamuteekera tovao katwire. Yes, Twiina Herbert singa bwali tukoba nti tonta ti kirungi munange kuleka mwoyo wa Mukama okubanga akolekera mu mbero tineyo ka quote akoluna kunga likatola mu Bible verse nga lukutola mu kigumu gundi Romans 14 akanirya ke 17 nga tukalya nga kalikoba nti for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking nti nkobentia enumba ya Katonda enumba ya Katonda ndoza that's how I can interpret kingdom nti enumba ya Katonda tiya kubawo mbukulya buli emere kusanuka kukola for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking ti mbere yakoba nti kubawo kulya na kunwa obwereza bwa Katonda oba enumba ya Katonda yakoba nti but of righteousness and peace nti lwabutuukirivu na mirembe yamala yongera ku Yakoba and peace and joy in the Holy Spirit n'okusanukira mu Katonda nti ifo tubaawo twalowooza nti obuweereza bwa Katonda tujje tutandika okuweereza tujje tubulire ekigambo kya Katonda tujje tukole ki tube nga tulyemere tunwe tukole ki tudigide no tikiri ku ekyo kyonka aliko banti obutuukirivu bwolina okuba ng'oyolesa eisanu obutuukirivu eisanu n'emirembe nebina okuba nga bitambulira mu bulamu bwo bw'oba oli kwenda Katonda atambulire mwe omunnange tambulira mu butuukirivu bwa Katonda bw'ona otambulira mu butuukirivu bwa Katonda ojja atuuka eyo gy'abanga akuteekereteekera okuba ng'ojja abandi tujja twesigama wa making sure nti you are on this side and this side owa Katonda oliyo ate ne wayira kuwabuzaako di isejjadi walugono that is not good munnange Katonda taba wantu watali uwe taba wantu watayeteibwa taba wantu wali wachafu ayenda yaba awantu awatufu na wali omuntu omutuukirivu
teacher ngukuba nti oli mutuukirivu, but we can always try our level best to be nga we are righteous in the kingdom of God. We are righteous in everything we do. So mu mbeera oti neyo Bible verse yo bwerikoba munaye osobola okujja wagisoma weeyongerezaayo waba nga ate otambulira mu mbeera oti neyo otambula ne Katonda. Buli wotambula ne Katonda enjiri entuufu ejja kuba nga etuukira walaniwe, kubanga bw'otambulira mutuukirivu eisano ly'olikwetaagisa enaku enkulu dino Christmas eno bannange bw'oteetemu isano iwe mwene ng'omuntu ezirawundi ajali kutaamu isano ojalitoola mwiwe obenga oligemaganya ne Katonda, kubanga yakuba nti munange he is love awaba omukwano wabaawo eisano. Era wolingira nti bwogeza okuwa example ndi abafumbo omukyalo omufumbo azira isano mu maka omulingira wamubona, omwami omufumbo azira isano mu maka omulingira wabona nga asiwike nga n'embeera dizira ayo alina omukwano omulingira bulingira wamana lwakuba nti mulimu abandi ababuzaabuza enfa wamwagana nga alina ebibyo ebimusumbwa bingi aye ye nga nena I don't care atienda kutegera atienda kukwata ku mbeera otideyo aye omukwano omutuufu ogwa Katonda buli bwoba nagwo wagwetaamu iwe mwene ng'omuntu waba nga oli kutambula wala ne Katonda ajja gukuwa, kubanga akoba ekyo kyoyayaanira okuba ng'ofuna ate kabiri asobola okuba ng'akola ki ng'akikuwa mu mbeera oti neyo. Yes, wano weno tujja okuba nga munnange tukagira mu maiso tulina Christian events doda atandise those ones omudirina those numbers them mwene nga bataku nga ndini Pastor Twiina Herbert osobola okumpereza message wakoba nti we have a function tulina emikolo eno tulinayo kino, then we can always come twaba nga tubitola in serving God in Christianity okulokoka munange there is life, there are new things, you become a new creature as Pastor Twiina Herbert what you become a new creature owulira nga oli kitonde kiyaka owulira nga oli muntu wandawulo. Era abasinga obungi bwe baba bamusabire mulimu ebintu ebikuvaako ebyo byakwambala bimala byatuka bwoyikiriza Katonda byakweyambula byajja, kubanga Katonda waali ezirawundi yesemberezaawo Katonda wali kira ezirawundi yesemberezaawo era tosobola mu comparinga. Yes, tani asobola okwesembereza kwa God will not stay mu kifo ekikyafu. So weefeeku werowoozeeku ng'omuntu enaku enkulobe ng'odibita mulungi. Saawa eno ojja kubeera nga mbasibulirawo nga mbaleka ya Christian events ebyo tutambulire mu kanisa edendawulo mwe tutambula twakuba nti waaye kajje tubone kiki ekiri eno kiki ekiri kutambula mu mbeera oti neyo, aye nga Katonda abenda ino atuwe omukisa zena nga bwampa akuwa isano mu bulamu bwo. Bw'oba ozira isano fukamira ku maviivu go osabe Katonda akuwa isano, kubanga eisano eituufu liva wa Katonda. Tuwesigama ku isano lya muntu kubanga ajja kulaga saawe n'isano watuuke ekiseera kituuke ate kabiri akuleke ogwe bakyeta kugwa kyamagalama. I think so mubero today. So bunange nkwendeza enaku enkulu enungi ditambulire bulungi biwongeyo omwaka omuyaka gujja okutandika iwe nongo omaze okugugema gema omwaka omuyaka ojja kugema otya tandika okusaba tandika okushiba tandika okunoonya Katonda mwisanu omwo mwiriri ate kabiri enaku mwekola ki mwidira. So buli kwenda okwewala ebintu oti nebyo tandika essaawa dino omwaka ogwo gujootuuka ng'olwedde ebibyo omaze okubigema sitaani byandibaire agema kwatwale ng'ate kabiri womaze okubiwongayo obitwaire mu mbeera oti neyo. Katonda abakuume abawe enkabi mu mbeera oti neyo kyabazinga waife Osoga Baba Fumbuwa.